N'otubuuza nti mwe mweddira ki, nti tuddira Kkobe. Essebo. N'otubuuza nti mwayonka ku bbeere ki, nti twayonka ku nkima. Otyo. N'otutegeeza nti mwe muli bazzukulu ba Ndugwa, muli ba muli ba ba Lugave. Kituufu. So ng'ate era afumba mu maka muno. Essebo. Ngabi yennyini awamu ne Muzzukulu wa Nsamba awamu n'Engeye. Essebo. Taata n'otutegeeza n'otugamba nti totulinaako luganda yadde oluzungu nandiki oludinka wadde olulugwala. Oba olusogasoga wadde. N'okkiriza ne mutuzaala era tuli baana bazaale ba mu luggya ze ngalo ennyingi z'owulira. Essebo. Ekikakasizza nti tufuuse mwana, omwana omulenzi Ernest abadde mumalirivu nga musimbu kubanga ne bw'alaba omuliro agugwamu. Akanya kusiita eri nga gwokya. Ernest asituse mpolampola n'omutwalo ng'aguyina ye kennyini nnyini. Essebo. N'atambula paka mu maaso ga taata n'afukamira n'amugamba nti ssebo taata ndeese omutwalo ku lwa muwala wo. Otyo. Ernest mmutwale. Taata n'akkiriza n'agamba ku lw'omutwalo gw'ompadde Essebo. omwana omuwala mmukuwadde. Era n'amubawa. Senga aleese entabaluganda n'olwendo lw'amazzi omwana omulenzi ne bazimuwa ebyo ne tubimala bulungi nnyo. Essebo. Ne maama ne tumukubako ebirozo mu kasolya awo era nsaba obategeeza nti mami tumulabyeko ffe abagenze mu kasolya tuli ba mukisa nnyo. Weewaawo. Ssebo taata ebyo oluwedde. Essebo. Mmwe ne mutulekera ssenga. Ebibadde mu kasolya awo ssenga atutuuzizza mu kamotoka 1000 n'atutwala ng'abasaaga. Kwata mpola. Omanyi nze we mumaze. Sikyalinawo mugaso ndinvaayo ssenga akoze atya? Aleese akamotoka 1000. Otyo. N'atutuuza omwo. N'atuvuga ng'atutwala ew'omulangira wa Busoga Ggabula. Otyo. Tusanze Abaganda be baasibira eyo ewa Ggabula. Baliwa? Tusanze Ssendagala nga baamusibira eyo. Ssendagala ng'ali eyo. Baamusibira n'ono omwana omulenzi, n'omwana omuwala Nakaayi. Otyo. Nakaayi tugenze okulaba nga bamuleeta bamusitudde bukolokolo. Bamuleeta okumutuuza ku mutala mulamba guli awo mu Kyaddondo. Guliwa? Kawempe. Wangi. Bamutuuza ku mutala Kawempe. Otyo. Ssenga n'atandika okusoosootola. Mbuulira. Abadde atandika okusoosootola. By'asoosootola nga bivaamu ekyawandiikibwa kitabo kiramba kiri mu Bayibuli. Nga bigamba bitya? Mikka nga yafuluma mu Ssendagala. Wangi. Mikka olubadde okufuluma mu Ssendagala. Ssenga n'ayita omwana ow'engabi. Wangi. Nalubega n'ajja atandika otugabira. Nalubega. Ssenga n'atandika okubega omutala mulamba guli eyo Kyaddondo. Baguyita batya? Katooke. Wangi. Ssenga n'atandika okukubega mpola mpola. Bw'amaze okukubega mpola mpola. Otyo. Buli omu ng'atandika omukwasa. Wangi. Olumaze otukwasa. Ssenga n'atandika okutulaga emitala egibadde mu kasolya awo. Guliwo ogusoose? Tutandise okulaba omutala Busujju. Ne tugulengera ne tugubuuza. Nga weeguli. Tubadde tukyabuuza ku mutala Busujju. Ne batulengeza ekyalo ky'obugagga ekya Busoga. Kiriwa? Machapati. Wangi. Naye nno ssebo taata mu machapati. Ne ku machapati tusanzeeyo mutuuse. abaana babiri ab'enjawulo. Baliwa? Mwana muwala Rolex. N'omwana omulenzi Komando. Wangi. Naye Ernest abadde ayagala nnyo omwana omuwala, omwana omulenzi Komando. Lwaki? Nga mwannyinaze ono y'asinga okwagala omwana omuwala Rolex. Naye mwana mulenzi Komando, ye Alex, mwana mulenzi Ernest amukakasizza bulungi n'amugamba Komando nkumalirizza leero. Komando Alex akimaze leero. Wangi. Ernest akimaze leero. Wangi. Tubadde tukyatambula mpola mpola. Tetugenda e Mukono. E Mukono waliyo ki? Nkoko njeru. Naye mutuuseeyo. Nkoko njeru. Taata ne tutuuka mu byalo by'omu Mpombo. Kiriwa? Omwana omulenzi abadde akutamye bw'ati mu nkoko njeru. Ng'ebigambo ayogera bibiri. Nnyama. Wangi. Gumba. Nnyama. Nga yeefudde musunsuzi. Era Wangi. Ekiyingira mu kamwa nnyama, ekifuluma libeera ggumba. Genda mu maaso. Twagala okwebaza Ssezinnyo. Otyo. Kubanga omulimu akoze mulungi nnyo. Ssezinnyo ono ow'ewaffe. Babadde batuleetedde omumbejja Namammonde tumubuuzeeko. Okoze otya? Baaba wange Kayiwa yamugaanyi. Agambye mbu temutuleetera Namammonde. Kati mukoze mutya? Tebateŋŋana bwavumwa Nantondo n'ono ow'omutima Kakeeto. Tumulese bukolokolo. Ne tugamba nti kale bagira bakyamuteeka ku kkubo wali. Oba waakiri bamuwe emizinyambwa. Oba tunaamulya ekyeggulo. Taata njagala okukwebaza. Wangi. Atamanyi kwogera Luganda ayinza okugamba nti ogabudde. Naye tubadde tukyatambula mpola mpola. Ebyalo bya pulezidenti babitulazeeko. Kiriwa? Lwakitula. Lwakitula? Tugaanye okugendayo tugambye pulezidenti fuga e Lwakitula beerayo wekka e Lwakitula tetujja kugenda. Ate wali Olwakitula waliyo omutaka. Mwannyinaze mulamba. Ani? Nakakaawa. Mukulu tugaanye ogenda e Lwakitula. Essebo. Tugambye nti pulezidenti abeere mu maka ge afugire ddala. Otyo. Tubadde tukyatambula mpola mpola. Taata ne tutambula omwana omusaamya ne tumulabako. Aliwa yenna? Wanyama. Wanyama abaddeyo. Naye Wanyama yagaana atambula ne muganda we ono omwana omulenzi Magumba. Magumba? Tubadde twebuuza Wanyama ne Magumba lwaki Wanyama ye ekalira atuuka naye Magumba tatuuka. Nze mbuuza Saniya ye omulabyeko? Tumulabyeko abadde mu kasoli awo ng'ayita buyisa ayita buyisa atayitako buyisa naye njagala okukutegeeza taata kye neewuunyiza mu maka muno ki kuno ku mutala bweyo oba Ssenkuye ataamaze oba Kaliro y'ataatuuse bulungi kiki ekibadde? Magumba agaanye Wangi? alemeredde. Oyo mumuveeko. Tukusabira kimu kyokka. Magumba mutwale waakiri mu zooni namba eri awo Kawempe. Ewa. Kibwa zooni. Kibwa zooni. Agende agira akyabeera awo. Ate awo wannyumira ekibwa zooni. Era we wali akaalo. Kaliwa. Bw'agenda awo Namavundu agira akyabeera awo waakiri agimusa olusuku n'abalala banaasiimira. Taata Omuganda yasiima bw'ati. Siima. Yebaza n'ebigambo bisatu byokka. Nti amuwadde ekyapa ky'ettaka amugamba thank you very much. Otyo. Amuwadde emmere amugamba thank you very much. Otyo. Ate omuzungu tasiimangako. Olw'okubanga tasiima, omuntu ne bw'amuwa ssente amugamba 1000 shilling only. Alinga banka. Ate ye Omuganda yasiima nnyo. Akola atya? Akugamba nti 1000 beddu. Wangi? Kakati sebo taata, olw'okubanga Omuganda asiima nnyo, twagala okukwebaza. Tweyanzizza. Munsiime. Tweyanzeege. Mwebaze. Ow'enkajja, ow'ennakato, ow'entamu enjaliire, ndikumma okulya ne nkulyowa omwoyo. Wangi. Waakiri byonna bwe birigana ndikubbira akakajja ebbira mukube nnyo mu ngalo ku lwa taata. Olumbe olwali ku ssebo taata, lugende mu nnyanja lwettire mukene abanaku n'abaavu beeriire. Ffe tujjenga enjala yaffe ziroobwe, tugireete eno ku mutala bweya. Bwe muzaale abaana abalungi nga Resite, nga tujja n'enjala nga tulya, nga n'omwana omuwala Resite tumutwala. Kasita muleete ebintu. Are we together? Kasita muleete ebintu. Mukube mu ngalo. Ssebo taata, Otyo. ntandise okweraliikirira. Lwaki? Kubanga omwana omulenzi abadde ayogera ng'akutamye mu mpombo. Senga bw'atusiibudde, ffe tuvuddeyo. Abategula bandibanga bategudde Ernest bamututte mu lusuku. Bamuzinze dda era bamusuddeyo. Nsaba bamuleete omukolo gugende mu maaso. Kale bwe gubanga bwe gutyo, neyanzizza. Njagala bawulire amuyiko. Ekyamazima nnombojedde bulungi ensonga ezo, naye kkiriza ntegeezeemu abalenzi bakama bange bano katono ddala. Bakulu bannange, Omukama mulungi. Omukama mulungi bassebo ne bannyabo. Ekiseera kyonna. Weewaawo. Ne tubabuuza ekibaleese ne batugamba nti bazze kukola ki? Kuzaalibwa. Ne tugamba nti mu njalulo eyaffe eŋŋanda omwana anaazaalibwa bwe bamuwa ku mmwanyi n'alyako emu egwa, oyo n'omanya nti tajja kukola ki? Ernest bamuwadde embatu z'emmwanyi bbiri tekuliiko n'emu egudde. Kitegeeza amanyi. Bw'anaanywa ku mazzi giraasi emu bw'eti ne kugiikako waakiri ettondo weneerimu, tujja kumanya nti omulenzi oyo aliko ekizibu era wano tetumuzaala. Omulenzi amazzi aganywedde n'agamalamu nga tekuliko ttondo nalimu likoze ki? Nga n'ennyonta era ebaddemu. Abakulu ne bagamba nti omulenzi tumukoze ki? Tumuzadde. Era bassebo ne bannyabo, munzikirize mbaleetere ku mwana ow'obulenzi gwe tumaze okusaala essaala. Weewaawo okukwesa kw'enswa tekujja tuliisa nkuyege. Mwannyinaze dda ku ttaka. Mulenzi gwe linaana ssengaawo. Mulenzi gwe njagala osooka owube ku jjambo. Wuba ku jjambo ng'eri serious. Eyo. Kaakati mwannyinaze. Jjambo ya Ernest tekyuka. Mwannyinaze. Bakundoopera dda. Ne baŋŋamba nti oyo mwannyinaze omulaba? Yeesirisiza wano. Naye bw'alaba ku bboyi acakala. Omulenzi oyo abadde akucakaza obulungi bw'atyo y'ani? Bataata. Weebali bakulaba. Bamaama. Gye bali mu nnyumba bakuwulira. Basenga. Nabo weebali batudde wano. Bakojja. Ne bajjajja bali eyo munda. Bajjajja. Baabo awo wammanga. Ono ye mwami wange. Mukwateko tulabe. Kandabe. Aha. N'omuwala wange. Resite Nankinga. Tuwe bassabo ne bannyabo. Tuwanike ettendo. Omusaayi gw'okunnaazizza. Weebaza omulokozi. Weebale nnyo, weebalire ddala mulenzi bwe twogera. Kakati mwannyinaze, kubanga wano waliwo olugero lw'Omuganda olutuukirawo. Okiwulira? Kubanga oli baagenda ne bamutuma ku mwalo e Katebo. Waliwo we babuuliza ne bagamba nti kukookyeddewa nti Katebo. E Katebo mwalo omunene nnyo. Kyennyanja, empunta, enjunguli, Ensumaaki, buli kika kya kyennyanja kyokola ki? Naye oli baamutuma n'abulwayo wadde akayamba. Naye njagala okwebaza mwannyinaze. Nkwataako mu ngalo. Webale kulonda mulenzi alina waaka. Webale kulonda mulenzi asobola. Webale kulonda mulenzi mulungi. Webale kulonda mulenzi alina ssente. Oyo omulenzi mukkiriza. Era mbawadde omukisa. Bagende bazaale baali. Kale mutwale atuule mu ntebe. Ogwo gukkakatako. Kikole mu ddakiika 2. Olwawo munnange ffe tuli waka tusula wano. Ne mbuuza ku bombi ani atwala munne nti beetwala. Naye mpozi wangambye mweddira ki? Tuli baana ba mmere. Emmere tetugiriirako ddala kasiteba nga kkobe. Temuli ba mmere. Nze nnyina kwendabidde nti temuli ba mmere. Lwaki? Anesti bw'asese bw'ati. Kale kkiriza njagala kukubuuza bino. Mwannyinaze sigala awo. Owulira? Sigalira ddala awo tovaawo. Owulira? Byonna ebijja bikole ki? Nze mbuuza. Ewammwe mulya ku miyembe. Miyembe ki gw'osinga okuwoomerwa oba okwagala? Miyembe. Kati emiyembe mu bika by'emiyembe taata mbulira gwe muyembe ki gw'omanyi omusinga obulungi kubanga nze nsinga ginywera mu splash muno. Kati kola bw'oti. Selector. Ndeetere emboosera. Selector. Tugirye. Selector.